misiri pe kotose. Boom. Rugogo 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 me. Abiri munya rugoge ume. Rugogo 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 me. Abiri munya rugoge ume. Atako gata ke juruko baruka me. Kuku ya sabange kukuli me. Eva yuda muite nabo. Majibe da bideko. Chigwarero. Abiri munya chigwarero. Toto baibo. Bambiri tabaibo. Olo kwolo kwanga onje. Jamune baibo. Okay, mugamba muti abantu bange amanya bampita musoga Eclipse International representing our time it is men. Tusinzira wano ku kitebe kikulu ekya Uganda, ekyempuliziganya enkulu eye Uganda gye bayita UBC Media Company. Wanono tulinawo Magic One TV, tulinawo Magic One TV, Magic 100 FM, tulinawo Star Radio, tulinawo Nestar TV. Ono mu bufu bwe bumu tulinawo ne online channels ezitambula nga Uganda mukamoli akosa neno eyange gye bayita 10 TV. Awo tusinzira okuba nti tukuweereza. Abasinga mutera n'okunda bakugaga Mel TV ew'omukulu Bebe Cool, mbeerayo nnyo era nayo nze nkolayo. Waliwo yangamba nti musogo ojja kufa obugagga ng'oli muto. Kye nsinga okwagala ekyo ky'onjagaliza, njagala nfa obugagga nga nkyali mwana muto. Era kye kinkoza buli wamu n'enzunga. Leero nga bulijjo wiiki eno, njagadde nnyo nti interview z'abaana be ndeeta muziraba. Era ensonga lwaki nagambye n'ekyali wange, Mario Star, mpitemuko tukoleko ka interview, mumumanye, mutegeere ndongo ye, mugende munoonye nako. Musobola n'okuwa okumuwa ku magezi mu comment section, akikoza atya okuba nti akikuba. Amanya wansi againi wampita musoga Eclipse, naye nga nongera okujjukiza nti ekivulu kya Dr. Joseph Chameleon Mayanja, a legend gwanga muje, kyancha, era mu bye tugenda okwogerako, ogenda okumanya ki ekigenda maaso ku kisaawe, akuba jenva bangambye omukulu Bebe Cool atuuse gyali, era ndi mu kumaliza ka interview wano, nzirukeyo tubeere nga tubaweereza ebisinga. Naye nga ky'olina okola, gwe sigala wano, interview inzo gisanga makati nga ntaddeyo Chameleon oba Bebe Cool, gwe laba interview yonna ebeere nga eggwayo. Mario, nja kwaniriza soko mbulize kubatulaba. Yeah, batulaba na batuliriza. Manya mitwa Mario Star, nsanyusu balaba. Edanga ndi waka wanutwalawo nga wakamba msanyusu balaba. Yeah. Okay, tugenda kulaba omuziki gwa Mario Star, tugenda nyumya nyumya muko atubulire. Ebintu by'okuyimba bino, bijja bitya, bitandika atya, kubache manyi, aina emirimo gy'emirala gy'akwasaganya ng'omuntu. Mario Star, endongo gitandika otya? Endongo. Endongo ntandiko jirozaako sibanga pamvu nnyo naye. Kale manchi nyonyole nantya natandiko jirozaako nga ndaba. Manyi osobola obeera awo. Obe yinzo ba sijja gamati call naye kisobola ba oluusi kisinzira ku ky'oba oyagala nnyo. Ng'omuntu ya kati nali fani nnyo wa music. Yeah. Nampuliriza nnyo music wa Sean Paul. Ni duka nga mpuri ya nangi soro kuhimba nga Sean Paul's like, can I do this verse? Nga njikuba ni nga. Na ye, Ruachi, nja sababu wakuato jesaidi zeno, obelengo kuata this front page like this. Ruachi, omutu ya ndiye uziza, Ruachi mba yi mbibo na Sean Paul guwasala wakufollowing, edha Ruachi ya kuinspire linga. Sean Paul? Ale, I was young by then, nali like form 2, form 1. Ya ndoza. Katono nyo, okwata interview ya YouTube? Okwata vote. Jistopping edhe nyo demungo okwata vote. Jakube ilakiria. So, tuwabado changa amba Sean Paul. Luachi mba hii mbibo na wasala okwe gomba Sean Paul. Sean Paul. Si, samwe goma hati wabawo jisoka wakupa nali mwagala nyo. Yeah. But I got to love him lwa songa. When naringa music way, wakubwa mwazi. Wazanya, yeah. No salawo, wada ifingire kushoni po. Nange ne mwagali dayo lwa songa. Na churi nanga imba bulungi. Yeah. The songs were good. Okay. Abo tunulira Ugandan music. Ngabu atambula right now. Yeah. Chicho tunulira no gamba nti. Bali tuchusiza muko chino. Kubanti nafe tusobolo kuita o. Ba Rising Stars. Rising Stars. Yandi badde bingi. Naye as yet ekiringa ekinzo twisa ofena. Kuba nti we get access ku bintu ebimu ku bantu abamu. Aha. Ya, kye kinzo kyuka and of course kyenyizo gamba nti engeri gye kibanga kinzo kyuka moba ndoza kivira ku muntu oyo gogo yagalo tukako. Kuba believe me
when you want access to someone nga naye ali free okubanja oba ngambe he's accessible nga gula opportunities okubanti he gets access akiriza osobola moto okako naye bwabango oli tayagala and of course osobola limenda moto okako so kye ekinzo kyuka and of course and of what I think chiri nacho ndowoza chiva ku mutima gwa muntu obali ati obacha lwachi abayimbi abato we mufuna hit mutandiko funa amalala ne mukyuka tulabye mwana mulenzi alien skin aze akuba abantu kati abayuwa manyo lwachi amalala ago mulina manji chabayimbi abato sija gamba nti kirungi si kirungi naye era fena tubabayimbi bato but of course tubabantu banjawulo. Yeah. Nze Mario story of alien skin. So, buli omu ndoza manye ngeri ya controlling temper. Yeah. And of course, buli omu aba manye kiddako nga akoze ekintu. Nga akoze ensobi yonna. Yeah. Okay, muna Uganda yali ebuziza. Mario Star ayogera ki ku nsonga eza gravity omutujju ne Dr. Jose Chameleon. Chameleon yaine ekivulu ebyatukawo ndoza abiraba. Yeah. Ebya stage okugwa gravity na avayo na akola comments na alaganti musanyufu nyo olweche ekintu kyali ogwa receiving otya ngo muyimbi kubabine ebintu biri kuba yimbi banno kale chokusanyukira olinga afunya obuzibu that's not right first of all si kirungi wadde olwensonga you might also face the same situation kubanga tetumanyi fena tuli bantu byonna bitugwa ko tomanchi genda kutuka konja kati si kirungi kusanyukira oli yandibadde oba nyolwa wamu naye oba muwa ku magezi kikuba era bibaawo buli omu advices zigabibwa naye ozi n'ekirala ekyokuva olaba kulu nakyo si kirungi that's not right. Waliwo abagamba nti abakulu bennyini abo be bateekawo embeera ey'okubavvoola okkiriziganya nakyo abakulu okuteekawo embeera ey'okubavvoola ne babanga bagitaddewo bagamba nikuzadda kubira ngoma nokola ki nozina ya bola boli nga taddewe embeera emuletera okubeera nga is disrespected jibuke tochiveko ya togwa mkatego be wiser basobola kuba nti obuka chanjawulo kye kiri ku Dr. Jose Chameleon nkubuza ibizo bino lokuba tuli mu legend gwanga muje nyongera okuba jukiza tuli ne Mario Star njagala nyo wo ulira bwoti no genda ku YouTube channel no munonyako no laba music we atambula atya Mario Star elinyanga wo liulira Chameleon chanjawulo kye kimuliko Chameleon echenjawulo ekimuliko muyimbi okwaukana kubayimbi abamu bona bayimbi na yeye muyimbi ye muyimbi okwaukana ko kubayimbi abamu yeah been looking up to him okumali banga chemanyi sisa weeks billing a streaming ku music we nakati long in sose mu uliriza mu I'm like chali ayimba bulungi aina marobozi kale he's a full pack of an artist yeah of an artist tafijiti ngoba tatetenkanya muri chakola chikola nga chiri perfect. Era kiba kizibu nyo okweronda ku luyimba lwa Chameleon noga awano yandi imbyo bwati. Chameleon chemu manyika ato luyimba natambula na lwo wiki namba nga yebuza ku bantu. Naja naga musoga kano kati luno luyimba tulute. Nogamba naye Chameleon ku experience jaina lwachi yandi badane yebuza ko. Naye na kizula luvanyuma nti munnaye feba wa music fa abasalawo. Tamwe yimbira fa abayino mubulira nti echo kirungi oba kibi. Yeah, so abayimbi Mario Star point jayogede yontufu kiba kirungi nnyo kuba nti obeerako n'abantu nga tonafuluma luyimba n'ogamba kampisokempeerezeeko musogo ono ndabe oluyimba luno lunaakola oyinza n'odduweereza maama wo n'ogamba naye maama bino ebintu obiwulidde otya kuba kyemanyi maama otayinza ekibi agenda kugamba nti kibi tayinza kusuutiriza maama otayinza kusuutiriza ekibi akugambirawo nti mwana wange oli mukwokya budde njagala twogere ku ndongo yo. Watandika na luyimba ky'okuyimba. Oluyimba lwe natandika na lw'okuyimba baluyita mada. Mada. Yeah. Waliota bantu. Nali sita bantu. Naye nali ntenda kutemu bwa muntu. Yakutemula omutima. Yeah, man. No bamuyitani oyo. Ani ya producing enyimba ezo? Oluyimba olwo yalukola bamuyita Brand Beats. Brand Beats ono chali wange wanene makinje. Ate ne video ya shootinga? Video si ya shootinga. Tetwalukolera video. Atelina video? Yeah. So far onaka tukatuchifunze funzo ine nyimba mmeka?
Enyimba sofani ne enyimba tano. Enyimbo ina tano. Zona zina video. Zona tezina ne ezi mtu limuzikorele. Nange mali yosto mazemu amanyi. Nyimba tano zona te kuliru lina video. Zina video kulike zina. Na kulabako kusta TV katimba denge nda kubuza. Kusta TV ati walio premier linga luyimba chota ina video. Banange. Banange. Lero kaitu ina kapiachi. Akapia ketuina akaimba bakaita aliko kati. Aliko ani aliko kati. Hey, yeah, mazina chaga chukuba kati. Hey, yes. Really? Really. Ndozo chitege denti nange ndi fani. Obuyimba mbumanyi bulungi nyo manyi njagala nyo kusupportinga abana abato obaba rising stars wa kuba music achuka. Yeah. Ekitganya music wa for kuba anti achuka it is because tulemeza amwa abantu abakulu mu industry. Mm. Ne tugano kuwa abana abato chance okuitawo. Mm. Ti waliwe bintu kabebe kuta cha sobola bikola. Yeah. Olaba no luyimba lwe bayimbye mu mukuba. Oluyimba lwonga lusirubi. Mm. Naye abantu baluya bagamba atate bebe kuta yali ngero no luyimba. Okitegede naye ngo luyimba sirubi. So njagala nnyo tubere nta tusupportinga abana abato abajja atusobola kubanga tutwala music waffe mu buntonji. Mu lusoga nne kye kigambo kya lusoga kitegeeza mugulu. Tutwale music mugulu. Bugambo kibo inzo kubanga oyagala okuyisaawo eri abawagizibo. Na social media bakusanga bakufuna batya ndoza tugende mu legend gwanga muje abigambye nyizo bagama anti mbagala nnyo. Mm. Era ekintambu zango kuba anti mbasa agala kuva ku maso ga marasonga njagala kuwagizibwa mwe. Mm. Kwane tagobagizibwa mwe. Mm. Social handles zange. Mm. Facebook, YouTube wana Mario Star MARIOSTER. Mm. Mm. Social handles zange zona gigamanya genkozesa. Okay, Musoga Eclipse International, gemanya gange, angenda basa bachi mutu gende tuwagire Dr. Joseph Mayanja, Jose Chameleon yencha, right now, elawe tufuwa wano, tugenda ne Mario Star kuchisawe, atulabe ente kateka zimili dezitia, we subscribing ebira episigade obindekere. Oja kubanga osobola funa update season na, ezivali kuchisawe, rugogo. Ambagala nyo, mwelaba.